gwanga liyagala kwa mguino muzindalo basebo ne manyo funa ba mnyuka ba NDPDB speaker ne office ya speaker katogera ku speaker ababezi babwe babiri kirimu kufirwa sente betagisa era bagenda kola kiba meka wano mu Afrika nze nali si kimanyi kine kifo kyogera ko nti ekya whip naloza nti nze kola ki kukuweleza era abantu bena singo kwa soko kwebuzaho ngojeko haja tieke ya dia ya Dr. Abed nga nze ndoza bya kuzanya buzanya na ye nali si manyi kigambo kibaita ba nugu na fitina na kirabye kuluno kakati abantu uliala bidala office nga office ye yazali bwana yo bwati ne bajimwa waloga anti wajisikira bana jo sikira wabira asumika na ajikuwa ni ole aba ali abanga akalira ndi yazali bwana ngo tunulio unabade muganda utayagala kubuza nzizi cyagana gena ku mikoro kubanga abantu bakuza mu bukukuru ni ibolo gwengenda baga kakati kino ate kakati gweyo ate gwe kakati awo muslimu muganda aha eh kiba kikurembeza nyo babingamba nyo sereko musaje muslimu muganda ne yo kujake wafi yo fate mako na lesi manyi abamba kuba kubi ngoma mwana wafi yafunye kakati bogamba gokola kino nzaba nzere ku mulamwa olowoza kola kino lwensonga zetuogedde ko ojekona otolaba ekifo babateke kaba myuka abalala kakati bali bajja kula bakulala kakati oli anawaniko mpona taniko kuogeze sirimu abo tojja kuwanika ntaniko kunyonyola bulungi bwacho bwe saga kuyingira mbi abufuze ebyo sebe awali obuzibu mukama wange obuzibu bunene okiwagira ne ku parliament tojja kuwanika mukono kani namazo kutegere nsi ulina lindoza ndo yogira bintu bya straight jacket no gate in office ya gwanga whip how eh? Nze bwana medizi nali samulanga ko na musirikale niyo abana basecurity banga tisebo ku kifo kyolina no kuwa musirikale wa black ne mugandi bano banagamba bati ate bena jana nkumbi na ne bagandi ababogera ani atali na musirikale wa black kneka obulamu bwo watu sekwecho oli ampendi abo batedeko bakubi ba masimu na mala kubaga anti ebibe nabye mwogera byeno Kampala na wakiso eliye waffe ku kyalonze wenza alibu waffe na kibanga abali ne simu ezisereza bali basatu bali basatu bubagalanze kufuna ndokwa no mukuru bya bakra bya katonda bya mpade ne mbitwala na ye wano bana basereza bavumane bavuma kakati awo nze sigena kuwanika mukono na ye nga nkiraba kyetaagisa kyetaagisa nsaba mudaki kazi nzompadde nambike engeri gyenkitunulya munga lawyer wa constitutional lawyer tulina amasiga asatu government kwetambulira mbadde njogedde esiga erisooka erimu president ne cabinet walwe esiga eryokubiri eririmu ekyabalamuzi judiciary walwe n'esiga eryokusatu lyerikola eryaffe erya parliament kakati amasiga gana asatu gona boogetegereza nkusokera kusiga eriyo ba president lina president lina vice president lina ba prime minister lina ne babezi ba prime minister ba demo constitution tebalimu niliba ne ba ministers abasuka mu oba ndoza tugambe kinana ne ba minister ba state niliba ne ba permanent secretary ba permanent secretary ba wandisi abenkala kalira nilibera ne ba abadira wansi ba permanent secretary ba directors niliba ne ba commissioner niliba ne abakozi aba government kakati bwogamba nti waliwo emirimu egikolerwa nti president aliwo vice president wali bwaba taliwo prime minister wali prime minister bwaba taliwo waliwo ba deputy baba deputy bate baliwo ba ministers bakola ne bakolera dala emirimu ne ba commissioners emirimu ne gitambula bwogenda mu judiciary yebya bulamuzi waliwo chief justice waliwo deputy waliwo principal judge waliwo by inspector of courts waliwo n'abalamuzi ndi principal judge babataliwo omulamuzi agenda na salo musango n'agumaliriza kati kye kiri mu parliament genjagala nzireko parliament erina emirimu eminene ena egimanyiddwa gyesagala kudda mtu wadde tujogera ne ekola amateeka erondola tema bajeti yekola n'ebintu ebivudde mu bantu ebirowoozo ne babiwulira ani abiwuliriza bantu babiri bokka be bakola emirimu bali twogedde olukalala up to kutuka abakozi ba minister abakozi ababulijjo nti president babataliwo ogenda minister ya agriculture ne bakuwenda okwa nezitambula president babataliwo principal private
PSST akola kubya sente asobola okuzigaba na bitambula kakati obutafana necho ewaffe emirimu gye tugambye tikola teeka lyonna alina okuliwuliriza alina kuba speaker na mumyuka we kilaka tasobola MP honereba abita inza kutula unti yaliwo akubirize bwaba olundi okulondola ule kya manja okulondola nga kya mugundi fetu sobola okulondola leri nere nsonga tuziza mu parliament Dr. Bedi na imu kana aganti nineo nsonga wano itukuatako abantu bafa walu obulwadde obwazze twetaga intervention na chinachi katiyoni aganti egene mkachiko ninga chize kuchi kupari amendi haba kubiriza bali babiri niti wabira wakati echintu twetaga orutaro Uganda no kulangirira echintu wechiti oba emergency oba state of bajitabate state ya set of emergency wogandika waluo kulangiria chino wechiti ni wechiti wabatu wagala kuja ko president ya necha akoze wechiti ombu wabele matente rivu omulanga yalwa domu suja tewali no mwatula mchi muntebe kakati mumbereyo esiga lino lilina okubanga lilina okubanga litambula bino byo yogeddeko tibali mu America minzo okuba bya kwejalabya ni waluwe mbere inzo okujanga si ya kwejalabya ngati waline emirimu egino okolewe siga lino amasiga gana malala gonna si lwakuba nti nanyini mu ye wanana kike nze ndoza gali wansi waffe okuvunirya president nti budget yonna bogisala tebalina kantu wadde gula kikwanso mu ofisi y'omukulu oyo ali akulya think tanka manyise mu kojja yakulira ebitambula sebo mizawo mu kimanye gwanga lino think tanka ya prime minister ono yajukulira kojja chuvula ne nkofira kati ya yamba ya ndoba yamba ne nyambo ya chuse yawuru yawuru si ya tita mu winter si ya bulijo kakati basebo ne banyabo abo bonaje batude Dr. Bedi yabakwatiride ntio olukikola Dr. Bedi bwe ruba teruisizo rwagurikalicha kintu kinafuluma kugenda mu budget process tewali kitambula so esiga lino lyetaaga kubanga lina amanyi ekintu kino ekya sente sijja kyogera kubanga bya figa sibitegera bulungi naye sente zino okusasulwa abamyoka ababiri bongeremu amanyi mu ofisi ya speaker n'okubanga esobola okutambula obulungi ati watu ekyensimi ate ndozo oba munaba mutuleegudde nnyo nga fa by'omusolo stretching Ezio kitono nyo neze kyemjagala okwogerako nti esiga lino bali bakola constitution speaker wamu obuyinza bungi alina obuyinza bungi era kubanga alina okubeera nabwo alina okuba nabwo kubanga speaker yatema atema budget yakola amateeka kwe tutambulira ayinza okukola eteeka wanagamba nti wana medi buli kumakya keera mulwera olime kasali fulumero nogenda kakati abali n'okuba n'amayinzi obungi n'obuwagizi buyitirivu ate obuzibu bwe tulina mu kino abantu basobola bakitegeere nti ofiisi ya speaker terina delegated authority delegated kusikira okutuma okusigira kusigira tesigira kakati ofiisi tesigira ng'enaba abantu babiri ekyo kyeraliikiriza nnyo in fact gye bagende tewali yo teeka ligamba kuba guli munamateeka yafuga Uganda ni parliament ya fenti speaker watabe no myuka we gundi anatulanga tewali nti aba arudde we nyo tewali atulawo disegona ka tulewo a chovula wakatubade mu recess ezidiringana miruni ne mindu mgati nchati bagenda kola kubanga speaker ino vuna njizi weru baba yite weru nga bagala kula ba speaker wa Uganda atudde wali no wa Malaysia bategeke engeri ensi gye ino kutambula gene tambula kubanga gojja kufulumye teeka lyo wano ate nga likontana ne Kenya ngati ensi kakati bajita global village etambulira kakati abantu abo nze nakola nabo mu FDC mbamanye embeera zaabwe banaba kontu bakozi nayo buzinanyizwa babalina fefe nyini nebyewofe mu constituency tubetaga kakati betemyemu wandi badoga nti ono speaker ono kuluno deputy akwate ebikwatagana negwanga abantu bonna abakola fundraising baba agala buli wamu ebweru baba agala ku committee zibaba agala zino kati wola bayune tulimu bino ebya boycott ebya dialogue nabo bani nokubeerawo so I think abantu bakitegera abawulira nti si kuono na sente za mwa oba bagala kuba kugabasanyisa kokolera ebifebyo mzenchi wagira nyone yo buzibu endaba kinzo obutayita